nanyi promoter azemu na amani akaseko akaseko Joseph Wali na yazemu akaseko na amani mabega wabuli kibi abaye kiki kirungi munsi bofuna challenge osobola kuwe kibona ekitu ekikulu ekibeerawo can you stand up immediately and move so tukirizganyiza tugenda kubeera ne press conference ngenda ku Tuesday ja tuite bannamawulire officially tulangirire official date eya concert yeno era nga tumanyi nti concert yeno gyeri mu week season ebbiri eziddako naye tugenda kuwa official date kulwokubiri then tugenda kuwayo n'okusaba ku Sunday kwabatono abayimbi ne ba organizers sikuwa abantu bonna wano erugoko twongere okuteekamu essaala kubanga gy'okoma okuba omunene ne challenges ezijja gy'oli zeyongera okuba ennene ne Katonda obungi bwe bw'omwetaaga so n'olwekyo mwebale nnyo mwenna abakavalinze ab'emitima emibi tubasaba emitima emibi mugiddeko kubanga tomanya lwaki Katonda kamirire era otamukkiriza kuyimba ayinza tomuyimbisa mu ggulu mu wiiki bbiri so n'olwekyo mbasaba mweddeko nga bannayuganda si kye kisoosa ate si kye kisenge so Tuesday tujja kuba na press conference leero sigenda kubakkiriza bannamawulire kubaako na bibuuzo ng'ennaku ku lwokubiri timu kyokka abadde ne extra shows konsati zonna zisaziddwamu zigenda kwongerwayo lwa nsonga nti tosobola kugenda kukola extra nga tetosoose main tetwagala bantu baffe bali balowooze nti tugendayo just kubajja mu ssente no twagala balabe experience yabadde Kampala ate experience ebadde Kampala gye tutwalawa embalala gye tutwale Masaka gye tutwale Luweero so tetugenda kugenda olw'okuba nti abantu be Luweero babadde ready twagala tugenda okugendayo nga ne Kampala ekoze ki ematidde so tugenda kucommunicating ekiro kyaleero ku press release egenda okwogera dates then tubeere ne press conference egenda okunnyonnyola ensonga zonna eziriwo n'ensonga ezigenda okuddawo mwebale nnyo tujja kucommunicatinga tubagambe essaawa ku lwokubiri definitely press conference ejja kubaayo ku ssaawa nnya ku makya erugogo buli kyonna ky'onoonya konsati ya Joseph Mayanja Gwanga Dr. Kigwera wa Lugogo mwebale nnyo mwebale Kale.